Ebanga lyetolodde ng'obusoga bubanja Kyabazinga William Gabula Nadiope owokuna okubawa ine bantu wabula kyaddaaki ise bantu amazina yanukula okusaba kw'abantu bwe yayanjulidde obusoga ine bantu mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olubadde ku kitebe ky'obwa Kyabazinga e Bugembe katikkiro wa busoga owekitiibwa Dr. Joseph Muvawalansekere ayanjulidde bannamawulire ine bantu wa busoga mu butongole agenda okugattibwa nga 18 ogw'okumi n'ogumu 2023 ku Cathedral e Bugembe. Dr. Muvawalansekere ategeezezza nti emikolo gy'ebyobuwangwa egitegekeddwa okukolebwa ku ine bantu gyatandise dda era enteekateeka z'okugatta ababiri bano nazo ziri mu ggiya. Mu nsi yona yona n'eri mikwano gyaife abenda busoga ndi kwenda mu butongole okwandulira ensi yona yona ni busoga nti busoga efunye ine bantu. Haro Your Highness Owa Busoga, Are Your Highness Mutes Jovia. Are Your Highness Mutes Jovia, Family ye emutu waire officially, uluna kolu walero, digaire saa wanga misambu, owechi wa mafumo, akule mbeire emikolo jino, era emikolo jobu wangwa, ejikoleba maka, jikoleibwa. Nikuenda okwebaza family. Etuzalira ine bantu wa busoga. Twayenda okwebaza family. Etuzalira ise bantu wa busoga. Olwa makula. Okuluyira kwa busoga. Olwa lero baba ise bantu akuizemu. Ekijja okuyirako. Tujia kuba n'emikolo egy'obuwangwa emikolo egyo egyaniriza ine bantu wa busoga. Ine bantu wa busoga afuuka ine bantu wa busoga ng'amaze okumulaga olukiiko lwa busoga n'abalangira ba busoga. Mu meeting eyo mwendidda okufulumya obuvo yasoma ki yakola ki. Mu meeting eno ndabalaga kifaanani mbawe nalini. Ebindi ndabirekera yekigemako. Dr. Muvawala asabye abantu okweyongera basabire ise bantu wamu ne ine bantu mu lugendo lwabwe olujja lwe batandiseeko. Ndi kwenda okobera obusoga n'ensi yona yona. Nti baba Kyabazinga asim ngwena kudo omwezi ikumi na munana omwezi ogwe ikumi n'omulala omwaka 2023 aidaje Bugembe mu Cathedral okuloopa obufumbo obutukuvu eri Katonda. Kulwa abantu ba busoga bonna n'aba batwetoloire ni kulwange ni famire yange ni ba minisita banange betukola nabo emyaka gino jona jona ndi kwenda okuyozayoza Kyabazinga wa busoga nine bantu wa busoga olwa olunakulu n'olukulu mbula mbwaibwe ate nga lwakuidukirwanga mu busoga ni famire dona dona olw'okwikirizaganya mu kalica ya busoga nti ine bantu wa busoga awereibwa busoga eno yona yona. Okusaba abasoga mwena mwena n'abana Uganda mu nsi yona yona okutayise bantu nine bantu musala daimwe era ndi kwetu tulisaba Katonda atukuze obufumbo bwaibwe abo abaana bangi era atuwe ababanayira mu bugere byabo abalibanga baviirewo. Bino olugudde matu g'abantu naddala abamu ababadde okumpi n'olukuŋŋaana luno we lubadde batandikiddewo okujaguza era embuutu zivuddeyo wakati mu kubinuka amasejjere. Niatukuma era tuli basanufu ekyensuiso ate baba yaja yanoonya mu lulyo olw'abayisemena nze ndi kwongera kwebaza webaze nti afunvuwe. Minisita w'ebyobuwangwa mu bwa Kyabazinga bwa busoga owekitiibwa Richard Mafumo alaze obukulu bw'olunaku luno eri obusoga era ono akowodde abantu
okubeerawo mu bungi nga Kyabazinga wa Busoga agattibwa ne ine bantu wa Busoga nga 18 ogukumi n'ogumu 2023 bayo kunadala ku mukolo ogusoso okubaawo ogw'obukunco ogw'obuwangwa aye kyendi nti mubaire ni nabaireyo mu mwoyo aye era nga bweri nkola baida kwongera okwandulira maama ono Busoga mu butongole n'okusinga ku wano ate n'emikolo egindi gye mumaiso nga gyeyongera ku nsonga n'endala eyo so tulikuba kowola nti tuidde mu bungi enakudde omwezi nga 13.